Uganda Byogere. Kale oliko mukutu gwa Uganda Byogere enaje sinzira okubate ngo tulaba we banye balide dala kubirizo subscribinga okusharinga okomentinga sako nokunyisa mukutu gwa Uganda Byogere. Tugamba nti naye mu buli mbeera eyokola analysis kugatira nsonga kubumbulira nsonga sako nokuwemboza esali za bulijjo. Nze kakalamu de asa na athari ku kamera eranga tusinzide mutundu eno ku ofisi ya Calvin Kayanj. Amsajja afa tukwatira ku nsonga eze side zeye zikwata ku banna Uganda abawangalire mu Buwarabu bankuba cheyo mu ngeri emobe endala. Twamu omukisongo kusobola okubatenga atema ateme ensonga mu ngeri bwetyo. Naye nga nyongera okubatenga kujukiza tuli omu ne bannaffe abawa moto estate managers bano bakuyambako okusololeza bizimbe byo gwe awangalira mu ggwanga lya Uganda tuli mu ggwanga lya Uganda nga bapangisa bakusumbuwa omulimu gwe osobola okubatenga okukwasa bannaffe abawa moto estate managers ne bakusololeza sente ezo sente nezitonya butonya ku akawunti mu ngeri emobe endala. Nokuzimbira kubizimbe ngo sinzire nino mukyala ali yali Oman nga ayagala abantu abayinza mukolera ku swimming pool mukolera biki biki ayagala tuwemenya ba moto we bali so osobola okubate ngo besiga ne bakuzimbira ng'oli eyo ne bakukolera ku construction iyo nayo na ne bakuwa buwe ekintu kyonga kiwedde biba omoto basange basaidi zerungujja ubo tuse ku wali nga supreme minister alaga vice president second we yali abeerawo ngoyambuka boti waguru ku Makai Road wali mwana mujimu hawo jyo kwate ngo basange namba ziri ku ansi wa screen yaso kwate wo zikozesa no bakubira tulina omukyala gwe tuli mu kuyambako ali side ze kayungawo kasawo bamita nalongo Mariam nabatanzi tumuyambako mugeza ako kwata tumunonyeza sente kadde buli busatu agala kusima shadow feringa bo aholu bawo tapamp ina yazala abana 3 munana asatu anamu babiri nga ye abana abamu ne bafa nasigaza abana 3 munana nga ye yazala abera nabo kulweka yungeyo naye nge chikuru mu byona nonya amazzi aga agaze kwata agabera amayonjo kusaidiye era tegeza nti ekidomola esaidi ze kasa bukiri kunusu lusambu kyaga ntasobola kwate nga chikozesa kubanga olunaku bakose ebidomola 2 ku 15 ezo center zilina so natugasinga tumusondera shadow feyo ne damu ne pumping amazi ebisigadde tuba tumukoledde makula so tuli mmusondera sente ezo juzi twaliyo kanga tumutwaddeyo ko kubuyambi obwenjawulo katuli mukusonda buti abayinza kubatenga ebo ahole dawo ba shadow fe dawo enamba eri wansi wa screen yo noti musamu munana mukaga asatu musamvu 10 noti mukaga noti musamu munana mukaga asatu musamvu 10 noti mukaga solo kubatenga oteka yo chonacho olina esolo kwatenga tuta SMGGM cho ejili side zeyo. Calvin Kayanj akwaliriza akonyesebo. Kale. Ndi musanyifu kubera ku mukutu gwa Uganda byogere. Yes sir. Bagamba kya balabi bafe. Bakumisinga. Mpola mpola. Era nga bulijjo we batandikira okumbuza namba ya Calvin Kayanj, namba ya Calvin Kayanj naline we yekolera musajja mita yekolera musajja yangamba oli muba oli mutabani ewe. Bagwe. Nanga anti nga somange namba kuba Calvin yetu tula mabega wangu ni yekolera music analysis nangani. Yeah, yourself. Hey, yagamba acha muganda wangu. Jali msajjao. Yagamba ila ndanati ni mutabani wangu. Yanti eh. Oli mutabani wangu. Ne wale Calvin inga byakiriza bilala ku byo. Anyway. Yagiriza mu bilala. Abo bondanga ine obuzibu ebweru baganda baffe. Hey. E namba ya fe baji baninze ku WhatsApp. Hey. Chobo okola. Wa next of kiniwo enamba ya fe aliye Uganda atukubire direct wachi bajibale 0757986069 tetumanyi nsonga lwachi kubanga munnayi jukire namba eno tuje engaging saba walabu ku nsonga za abantu bano abamba ina authority funendala lu so ne tubeerawo nendale ya MTN kati je tuwata de ku WhatsApp enamba eri 0785183050 aboso bolo kutufuna ku WhatsApp nenga kirungi nyo bobo ino buzibwe bweru wa next of kin obo muntu akuvunanyizibwa ke Uganda tukubire direct tuberenga tugonjola ensonga zo atemba denga sikimanye echo bituka nawo bize batu yekera banje tebagire za fati ze tukuteka nafe ne batu jja ya kati ayino kubanga ji reporting abayina kubanga bali bweru kwasa boyinzo kugambo okuwerezo mwarabu message nga jeno weri sebu. Nayo gira bulu direct ne Mark Zuckerberg ati munnaye. Tege. Zuckerberg ati yajitunda chaina amanyi. Kwanza yatunda Facebook. Facebook yajitunda. Ati tujira be yafoka Meta. Bachu Sanchez. Eh. Anti ira kuchuha wabira waka center.
Nzo kaba mocha yo naga kambi vem. Nenze ndo uzayi. Nanyi ni vyo yonu nasi. Kusawa agarareke. Abana ye. Anyway, nina athari ku kamera ngawe mbagambye tugenda mu lungule nsongeze nja ndoza kasoka tujiro da mu Calvin. Eri bana Uganda batula abagenda ba video nako olwalero otukoledde a story nwa tubadde tutukinde wano nga waliwo banafa abafunye obuzibu mu kibuga Kampala twagala okusasira n'okubasaba misala zammwe abatali mu ggwanga la Uganda n'okusabira abafamilie bammwe kubanga kye tuliko nafe tetukimanyi twasokerako mambuga ne tuddako nakaseke waliwo basi naye ne basi ndoza yajja byayo basi bagamba yali bomu naye ate bomu etaya sawa denda lwa yetu ewunyi ate n'abantu bangamba mubali bavide mbona walukengera liryo kegirire eri hakati ahane tuddamu tubadde tusirikiriddemu okwawo kwe kuddamu ate wano mu kibuga wakati kino kiyinza okuba tukakasa nti bomu kubanga osooka n'olaba okusookera ddala gwe ali ku screen ngezaako okubate ng'olaba embeera ebadde mu kibuga Kampala olunaku olwaleero abantu batandise okubate nga baboyaana ng'olaba buli omuntu alina tamanyi kyazzaako otunuulira ne poliisi yennyini nyini akantu akasinze okunsesa ye poliisi omuntu amugambye poliisi kati mwagala poliisi ekoleki so tulina obunafu ng'eggwanga Uganda otunuulira ministries ez'enjawulo n'ebifo ebyenjawulo nga nabya government naye ng'oyingira buyingizi nga tebakukebedde singa government ya Uganda bwe yamanya nti eggwanga liri mu katyabaga kano kuba abatujju n'abatega bomu zino tebabaguddeeko bugwe baze bazitega mu bifo gye balira embizi baze babitega mu bifo ebyenjawulo Uganda yennyini n'emanya nti katulina threat tulina akabi eggwanga lirimu abalabe abatujju naye singa amagye gaayiika dda mu bifo ng'obutale buli agenda mu katale amale kukeberebwa buli agenda mu kibuga buli agenda mu kibuga emmotoka ziddemu zikeberebwe bulungi biki by'otambuliza mu mmotoka boda biki by'okukusa ku boda osegera bulungi okebera okutuufu nga balesipekitinga n'abantu ng'okwagaliza abantu olw'obulamu obulungi si bino ebyakamanyiro nibana olw'otuuka wansi nebakwata emmotoka ne bagiyisaako akagundi wansi olwoba bakebera bomu balina n'obudde obwetegereza nze nemmotoka yange gyegenda wangi nenyingira buyingizi lwaki bakkiriza nti abantu mulimu abantu ab'enjawulo mu ggwanga fenna tuli bantu be bamu Kayanj lwaki omuleka ayite ku road blocker nga tomukebedde yes nzo on the same piseewo munnange omulala omukebedde naye omanyi otya abanza ali n'akabi okitegeera tibajja kukolera pe baga nti Kayanj gwe bakumanyisa gwe Kayanj yita we bakola nenze nganze munnansi mmanyi nti eriyo n'abalala be bajja oyisaawo ng'oli yesu amanyiddwa naye nga yagenze n'ekibi so eggwanga bwe liba litegeereddwa nti waliwo akabi gavumenti esitukire musinga bubadde bwegugungo nga bwe buliwo nga basuubira abantu okwekalakasa twandira byamagye buli wamuwonna twandira byokukebera abantu buli wamuwonna naye abantu ne bateeka ku ggwanga threat ne batandika n'okuba abantu bomu ne tutalaba ku road blocks singa okuyingira ekibuga bakebera abantu mutwala ki kati abatujju bagenda tandika n'okuba obutale bwaffe abantu gye bakuŋŋaanira abangi ate gwe weewunyula abakuba ku CPS Kibuga waliwo kumpi ne poliisi awali ne kamera ne poliisi weerabira ddala twagala na kumanya kamera ze baateeka ku makubo tezikola abazibeeraku babeera beebase bwebasi kubanga kamera abantu ne batandika okukolera effujjo awantu awali kamera essente ng'eggwanga lyateekamu essente ne mugula kamera buli wamuwonna ne watabaayo kye badetectinga nga tekinnaba nakola bulabe ku bantu so kyamukisa mubi nti abatujju batukutte awalumu olwo bantu baffe bafiiridde mu bino abalala balumizibbwa bintu by'abantu bifudde obunkenke ne puroguraamu z'abantu zifudde naye nga tusaba gavumenti ya Uganda ebeere kkiine etekewo eriisa ery'amaanyi ku nsonga eno abasajja bamuze ebbanga batuwooninga bomu zivuga wano bomu zikuba abaana bazironda mu sikuraapu n'abatujju ne bavaayo ne beewaana nti be bakola obulumbaganyi ku ggwanga era eggwanga ne litasituka kuteekawo road blocks na security buli wamu wonna wabeera oluusi waliwo okusaagira Calvin juzi wano we baakebera wali eri ku akamwesi ne bagamba pampa bwe eri abadde used pampa badde bagisudde wali
sokati abantu omaze bateka mwembera anti banaye waliwo awe omaze bateka awe anesi wedi anti waliwo obutu ekintu ekibira mwa. Ne ngototadde yo security. Singa kibadde nti waliwo abasubirwa okwekalakasa. Government ya Uganda ina capacity deploying buli wamu. Ochimanyi bulungi? Nembale juzi walabe chali. Yes, singa bategeera butegeze nti waliwo threat abavubuka baagala kwegugunga. Olwa amaje gasiba mu bantu. Olojja kulaba abantu b'otamanyi na kumanya ba bitongole byanjawulo nga bali muleya. Naye ekintu kituuse we bantu we babeetaagira we mwino okuprotectingira abantu n'ebyabwe. Bantu bali mukuba bana Uganda bomu. Naye Calvin. Nga basirikale beebase. Okay. Olowooza obuzibu buvaawa threat yenu okubeerawo. But Uganda nga tulina buzibu nani? Uganda nga yeeyagala kukuumibwa Katonda. Kubankubuulira olaba n'ekituusewo olwaleero era tugenda kulabawo njawulo paka era nga n'ebirala bituuseewo. Okitegeera bulu kuba si kyekisoose. Eno si ebomu esoose okukubwa wano. Gavumenti n'evaayo n'esaba n'abantu okubeera obulindaala ku bomu zino. Twagala obabuuze obulindaala abantu baabukola mwe mukoze eki? Twandirabye ku bateguluzi ba bomu nga beetala muno. Tuina buzibu ki? Twandirabye ku nnyonyi ezitambula waggulu mu ggwanga ne baaluuni ze baasitulanga mu kwekalakaasa. Okitegeera? Ye security y'emu gye twetaaga kati ng'eggwanga liri mu kaseera akazibu. Bino birabanga eby'okusaaga nga tebinnatwala muntu wo. I know. Omutujju tasosola gw'ojja kuba ogenze mu bibi ogenze kukola birala. Bakubireyo. Ate ngera abo babadde bali innocent. Bali innocent. Osanga n'ebikubya tobimanyiiko. Explosion temanyi awo nogwe ngenda kukwata wa dini ki, wa religion ki, wa gwanga ki, wa pate ki, wa nsi ki, ye kujja bujja mu bulamu bwansi. So nsaba government ya Uganda nga bwe deploying nga buli wamwona nga bategedde nti waliwo agenda okwekalakaasa. Ye measures ezimu ze baba bakozesa mu kaseera kano. Eggwanga lyetaaga bukuumi, abantu beetaaga kubakuuma n'ebintu byabwe nga bwe kiri mu constitution. Kafyu ndowooza ddewo kati misana tu. Okitegeera bulungi, kafyu ate era ne kya kafyu tekimalaawo butujju. Okitegeera? Ne amaaso amoji weegali. Omuntu ne bw'omukebera kiro ng'atambudde kiro naye omukebedde olabye ali seefu. Si bino eby'okusosolamu olw'okuba olabye Kayanj yazze. Gwe balala bonna n'obakebera Kayanj n'omuleka agende. Okitegeera? Abantu bonna babakeberi. Oba oli ani buli omu yenna amanye nti tteeka, buli muntu yenna kati amanye nti tukuuma bantu, twerinda butujju. Si bino eby'otukutusaa ku road block olw'okuba mumanyi mbookyayo. Ndi olwasaluulwo nze mpiseemu. Okitegeera? Sigala wuuye ekyeggulo kiikyo nze mpiseemu. Agenda okuwa olwasa afande ku kiddo yagenda okugenda n'obutujju bugenda okukosa gw'otamanyoba bugenda kukosa mwana wo nga ayise eyo gye bagenda otega bomu ezo oba bugenda kukosaani ate n'okusaba na Uganda babeere kiimu mu kaseera kano kubeera ne gavumenti esobola kulaba buli wamu. Naye naffe tugezeeko nnyo okubeera ab'amaaso amoogi boolaba batategerekeka abakukuttira awantu nga tobategeera fuba nnyo okulaba ngu otemya ku poliisi. Ejiye kolo mu mugo ayo. Sisenka no muntu ngali awe inabi aliko no mtandika mu Uganda mu. Nacho sebo siche ekintu ekyangu. Kitufu naye bana Uganda kitu kiige. Abazungu bayina method. Bo fabatambude ko mawanga gebwe. Sebo muzungu bwakulaba ngo otambulira otamanyi. Adda na wantu ne yekweka alabe. Olagawo. Aketta. Omala kubulirayo abazungu buli omu mu kesi. Eri omuntu gw'atamanyi mu society. Kyovola bantu bo kizibu nnyo ekintu okugwawo nga teri akirina ku vidiyo. Kebe poliisi nga yeekola effujjo oba ki era alikoodinga. Kyovola nti bo abazungu oli agula ne spy cameras nga zirina for safety. Talina kyanoonye ne nga zirina for safety. Wenna weesanga byesitategeera nyiga bunyizi n'enkola ki? Nendi kodinga biyinza tuyamba mu future wano ba ofuse embega semu oli mukulya mu nsi yoluko one kyekiyambya amawanga kyekiyambya amawanga ku butujjunga buno ne gavumenti ya Uganda tujeebuuza nnyo lwaki esirika busirisi sajja kubuuziza mwagala poliisi ekole ki one ekibugo kye baategeera nti abantu baagala kukitegamu bomu buli omu ayingira buyingizi
Olo muwamagezi wa polisi. Kukafi yu wano bateka umuli video uli wantu. Na iwa tegere kukovid yu wano. Jebate itagana contact na wantu. Mm. Bateka uli wamwe video. Ne kubomu. Ezisanya obulamu bw'abantu nga toma inti oba mama uwe genda kuba. Tetucha alaba road blocks. Wane Uganda otambula n'omusawo gunga teri akubuuza nti wai chichicho otambula paka uro chitusa vyo ya gala. Mm. Maonga malasibu wechiri. Wino kutuka wantu muru kanibaji scanning. Bututavere vigilanti, bututavere begendereza, bututavere boji mkasera kani. Tugenda kufiru obulamu bwaffe kubomu tujuta saga. Kale, nyongere kuwa tenga mbatege zanti biyomu musala ye, asilo kuwa tenga asabile guwanga lati Uganda. Nze nawe noli noli, tama imu sango chigwe twaziza, okutuka kuchino, wanga chino ndaba tetuchigwana, ngaba na Uganda, okutana niko kero bukezi kumachia, novo, tambula bibio, voli genze kuka business, kuba mkwano, kuba mganda, obani, genze ka business kati noli danti atavu demulamu wense nofo. Ngatama imu sango chigwe yezu, kubira anga bomu gezi watuka. Biyona yona nga tuli ntufogoda wa and our country tukatuchikwase Katonda. Kula kutanesi ya Uganda. Asilo kwa tenga tutasa, tulunga mye, tubele balamu. Ate tumanjina cheche tukubia, mungeri mwobe enda. Kati umule mkatono. Uganda, BYOGERE.